First of all, as the incoming MP for Kyaddondo East, it is quite a troubled electoral area, being that it is the residence of the president-elect of NUP and of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert. We have had several interruptions to do with the security agencies and a number of illegal arrests. I want first of all to beef up our efforts in fighting for the rights of our citizens and the residents of Kyaddondo East. Many have been arrested, many have been imprisoned. We have a number of mixed up security agencies. You have heard the president mentioning Selector Devi was abducted. Up now we can't identify which particular agency and which particular organ. So I want to first of all beef up the legal mechanism and legal efforts to search for those who have been abducted, those who have been arrested, and also to ensure that security agencies do not continue with that impunity. And we have fundamental exercise of freedoms and respect to freedoms. But as well, I want to emphasize and I want to strengthen the grip on the constituency as regards all achievements which have been done by the outgoing MP Kyagulanyi Ssentamu Robert. I want to beef up aspects of education, aspects of human rights, aspects of health care, because most of these are wanting in terms of effectiveness. And me as an incoming MP, I want to first of all energize, I want to maintain, energize and beef up most of those programs. They have been already started on by the outgoing MP, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. I want to continue. So I want to bring in leadership of continuity in service delivery. But the principal aspect I'm starting with is trying to beef up the human rights efforts, ensuring the rights of our citizens and voters in Kyaddondo are respected. We have a lot of continuous and continuing arrests and detention, illegal arrests and detention of our people. So I'm starting on a legal note to enforce and beef up our efforts to fight for the rights of the locals, because they are innocent. Having supported Kyagulanyi or being residents of Kyaddondo East or Magere is not a crime. You can see the roadblocks, they have removed them from this road to Magere, but they are everywhere. I just want to assure you that the people of Uganda elected Robert Kyagulanyi Ssentamu as their president. The fact that an election was reached does not take away the power of the people of Uganda. So as Shamim Malenda, I still stand by my word, and I tell you, I do not see President Yoweri Museveni as the president of the Republic of Uganda, but I see Robert Kyagulanyi Ssentamu as the president-elect of the Republic of Uganda. So I'm serving in Robert Kyagulanyi's government. I repeat that, and I tell you that this is a mission 2021. So seeing me swearing in, seeing me taking up that position should give Ugandans more confidence that Kyagulanyi is going to State House. What are you saying? This means that you will swear in. I'm telling you that the people of Uganda are going to defend their victory. This is not about Robert Kyagulanyi Ssentamu, it is not about Shamim Malenda, it is about the people of Uganda reclaiming their victory from the dictatorship of President Museveni. So what I'm telling you is that the people of Uganda have to exercise their right, they have to claim their victory from the dictatorship of President Museveni. So I'm serving in Robert Kyagulanyi's government because I know he is the president-elect of the Republic of Uganda, not General Yoweri Kaguta Museveni. You know, the people of Uganda and the people of Kampala are more interested in the bigger picture. They are more interested in seeing the change of leadership from the top to bottom. So as a Kampala woman, member of parliament, my mandate first is to represent the people of Kampala in the Parliament of Uganda, but also to look at the bigger picture and most importantly to fight that dictatorship by ensuring that we put an end to the 35-year rule of President Museveni. So first, I'll have to ensure that I stand for justice, fairness and equality. Secondly, I have to ensure that I am a servant of the people by speaking the voice of the people and ensuring that I represent them.
So it is not just about just this position. And maybe thirdly is maybe to look at the different sectors and the issues that are affecting them and try to stand up for them and, you know, be their voice so that maybe their issues can be sorted, like issues to do with high taxation, issues of hawkers and street vendors being, you know, manhandled by the KCC authority. So those are all issues that I'm going to look at. But like I told you, the people of Uganda all over, and actually those in the diaspora, are more interested in the change of leadership from the top to bottom. First of all, I'm Veronica Nanyondo, woman MP, sitting MP and woman MP elected Komansimi district. I thank the people of Komansimi for voting me again, and trusting me with their votes again for the second term. And I thank them for voting my president, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. But after this meeting, the president has told us that we should be calm. We are not going to go on the street to do violence. We are not going to kill people, but we are going to claim our victory. Because if me, Veronica Nanyondo, gets my victory for the president from Komansimi, we get Honorable Nambeshe, we get Impuga, we come together, we are going to bring evidence peacefully to see the whole nation that the people of Uganda voted for Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu as the president, and we want him to go there and sit in that chair and lead Uganda as the president. We are going to start with organizing the country, because the whole country is disorganized by the dictator. Everything is messed up, education, health, military, everything. So we want to organize those institutions so that they do their work perfect. Mwebale nnyo. Mu Luganda batubuuziza ku nsonga waliwo munnamawulire alina okuba nga yampulidde bubi. Agambye nti ngambye nti Museveni twagala mujjako omwaka gumu. Omwaka muwanvu nnyo. Omwaka omulamba nga Museveni yatufuga, kitegeeza kwongera bannayuganda kufa na kuttibwa, bannayuganda kwongera kubuzibwawo, bannabyamizannyo abasambi b'omupiira ne babokisa kutemulwa nga tewali ripooti. Kitegeeza bakyala baffe n'abaana baffe kwongera kufa. Kitegeeza kubeera nga tufugibwa ku mudumu gwa mmundu. So omwaka muwanvu nnyo nga tufugibwa Museveni, n'omwezi muwanvu nnyo. Obwangu obusinga okwetakululako nakyemalira Museveni bwandibadde bwajjo. Okulwawo ennyo kulina kubeera kwa leero. N'olw'ensonga eyo njagala mwenna mumanye nti bannayuganda amateeka gabawa eddembe okuwakanya okufugibwa obumbula, okuwaganya okufugibwa mu nfuga etali y'amateeka, era balina eddembe okuyimirirawo. At least constitution ebawa eddembe eryo. N'olw'ensonga eyo njagala obbakunga mwenna bannayuganda, si kulinda mwaka, si kulinda mwezi, si kulinda wiiki, sinakulinda lunaku, naye okuyimirirawo buli omu okukozesa kyasobola okuwakanya enfuga ya Museveni n'okuwakanya ebyavudde mu kulonda ebyo ebyalangiddwa mwami byabakama, ebikyamu, ebifu bye tutakkiriziganya nabyo. Batubuuziza oba tuteekateeka ogenda mu kooti. Anja bategeeza bannayuganda bannange nti obujulizi bungi nnyo nnyo nnyo, nammwe bwe muze mulaba zi vidiyo z'abasirikale nga batikinga obululu, abapoliisi n'abamagye nga bapakira obululu mu bokisi, abasirikale nga batadde abantu ku mudumu gw'emmundu babalagira batikinge Museveni. Naye nga tetunatuuka naawo mwalaba nti ne process eya campaign yonna yali mu bumenyi bw'amateeka, nga mwami Museveni akozesa COVID okumenya amateeka, ye kennyini okulemesa bakandidate abalala okutuuka mu bifo bingi, okutemula abantu n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Ebyo byonna byandibadde bimala bumazi okusazibwamu okulonda kuno. Naye era tumanyi bulungi nnyo nti ekooti ezo, naddala ekooti enkulu mwami Museveni bonna yabawa omulimu. Era tumanyi bulungi nnyo nti mu byafaayo okugeza okulonda kwa 2011 n'okulonda kwa 2016 okwalopebwa mwami Besigye ne mwami Amama Mbabazi, ebyasalibwawo ekooti mwabiraba. Okunaabagenda mu kooti, ekimu kubigendererwa kujja kubeera kwa kwanika kooti ezo. Mwena mwawulidde omulamuzi Ssaabalamuzi w'eggwanga mwami Owiny Dollo ng'agamba tebafugibwa mwami Museveni. Ekyo tukyayogera ne bannaffe tulabe oba tubagezesa nabo tubakubemu ttooki, si eyawano yokka wabula ey'ensi yonna. Naye njagala obbategeeza nti ekooti esingayo obukulu
ffe gye tulinamu obwesige ye kooti ey'abantu ey'abannayuganda. Bambuuziza embeera gye tubadde tuyitamu ennaku 11 we tubadde abasibe. Njagala obategeeza nti wano we mutudde wonna wabadde wajjudde magye nga gawamba oluggya lwaffe, gawamba ennimiro zaffe, ge galya emmere yaffe, tebatukkiriza na kugenda mu nnimiro yaffe kugyayo emmere. Naye oluvannyuma lw'ennaku 11 okuggyako okusalamu kaweiti akatono n'okola figa, tukyaliwo, tukyali bagumu era tukyagenda mu maaso paka nga tuggyeko nakyemalira Museveni. Byaddala ebibuuzo ebirala nja kusaba bannange babiddemu, omuli ekyababaka baffe abali mu makomera. Tubategeeza nti bannaffe bangi nnyo bali mu 100 bali mu makomera ag'enjawulo mu ggwanga, mwe muli n'abali ku campaign team yaffe abakwatibwa abatwalibwa mu kooti y'amagye, newankubadde babakwata nange naye bo ne batwala mu kooti y'amagye, muli ba Nubian, ba Edi Mutwe n'abalala. Bannaffe abagenzeeyo okubalabako bantegeezeza nti Nubian ye wakati mugezaako okumutyoboola, bamumweddeko enviiri ze zonna, n'abalala bayisiddwa bubi nnyo mu kkomera, abalala balwadde, naye obubaka bwe batuwa nti bagumu nnyo mu kkomera gye bali. Naffe mu kkomera eno gye tuli newankubadde tutambula, naffe tugume obuwanguzi bwaffe. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Munzikirize mpozi nyongere ate nteeke essiira kw'omu ku baganda baffe ono nga yali nfanfe wange nga ntambula nnyo naye, mukodomi wange kubanga kizibwe wa mukyala wange gwe bayita Lule David Bwanika, abangi gwe mumanyi nga Selector Devi. Oyo yawambibwa mu maka ge awo Emagere, abasirikale omwali aba SFC, aba UPDF n'aba poliisi ne bamukuba nnyo, ne bamuteeka mu drone ne bamutwala, era ng'okuva ku olwo taddangamu kulabika. Twongera okubanja Selector Devi, twongera okumubanja, twagala okumulabako kuba talina musango, ne baba bagamba alina omusango twagala bamuleete mu kooti. Let me say that in English. Among the very many comrades that were abducted is my brother-in-law, a cousin brother to my wife, and a very close ally of mine, Lule David Bwanika, also known as Selector Devi, who was abducted on the night of 12th January from his home here in Magere by SFC soldiers, UPDF soldiers, and Uganda police officers. They beat him up so bad and bundled him in a drone van and drove him away. Since then, he has never been seen again. We don't know where he is, and we continue to demand for his unconditional release. And if he has any case to answer, he should be presented in a competent court of law. I thank you, Mr. Secretary General, please. Being comrades who have issues, cases, and all that, and the answer is yes. Our comrades are helping out the legal teams, but also other elected leaders. And you can see, for example, that some of the leaders are not here because they are in Kalungu trying to help one of the comrades there, and other cases that we have from across the country. So we are doing our best to help them, and we encourage all leaders to take this up, knowing that it is for all of us. Regarding YouVote, we are trying to gather as much evidence as possible. And recently we gave out a number, we made it public, through which the citizens have been bringing out all sorts of evidence, including from DRA forms, videos, pictures. I mean, this was not an election. In some parts, the military would just reach a polling station and chase away everyone and put, ballot papers in there. In some cases, we had reports where people were told that here you cannot, there is no voting for the president. They say, "Aka president itu kamaze kati muje mulonde ba MP." You can imagine that kind of situation. So we are gathering all this evidence. As to what we are going to use it for, we are going to let you know. But most importantly, we are presenting it to the country because Ugandans need to know how their victory was robbed in broad daylight. I thank you so much, and we now request that only elected members of parliament and mayors stay here
for the rest of the meeting. I thank you. We encourage our people to continue voting the umbrella at all levels. On 3rd February, there are other elections, and we are telling people we want to thank the people of Uganda who are voting the umbrella everywhere, and we encourage them to continue doing that even on the 3rd. Nako njagala okunyweza ebituukiddwako byonna President Kyagulanyi Ssentamu Robert mu Kyaddondo n'okusingira ddala okulwanirira eddembe ly'abanna Kyaddondo. Mubaddemu road block nnyingi okuwamba abantu, twagala okugamba n'otegeeza eggwanga nti abantu okwagira Kyagulanyi n'okubeera nti b'Ekyaddondo tegufuuka musango. Muwulidde President ng'ayogera Selector Debbie bamuwamba, wabaddewo okuwamba abantu kungi nnyo mu Kyaddondo, abantu baffe bangi babawambye, tetumanyi gye babasibira. So nzija okulaba nga ekisooka nteeka amaanyi mu lutalo lw'okuyigga abantu baffe gye babasibidde yonna abatamanyiddwa n'okuwolereza abasinga abasibiddwa, okulaba ng'eddembe ly'abantu n'eddembe ly'Abannakyaddondo liweebwa ekitiibwa, n'okusinga ddala njagala okunyweza enkulaakulana Mwami Kyagulanyi atuusizaako nga Kyaddondo, ebyenjigiriza, ebyobulamu n'obuweereza bwonna, nziza okunyweza n'okwongerako. Kyengezaako gamba bannayuganda, kino tekiri ku Robert Kyagulanyi Ssentamu, tekiri ku Shamim Malende ng'omubaka omukyalo wa Kampala District alondeddwa. Kino kiri ku kulwana kulaba nti nno tukyusa obukulembeze okuviira ddala waggulu. Bannayuganda ne bannakampala abannonze badimandinga ekintu kimu nti twagala bigger picture, twagala okubeera nga tujjako President Yoweri Museveni ate mu mirembe. Ate ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu kyazenga abagamba, naye President waffe era omulonde abagamba, era nange Shamim Malende mbagamba ne NUP bagamba tino olutalo si lwa muntu kinno wabula lwammwe bannayuganda. Bannayuganda mulina eddembe okubeera nga mu standing up, okubeera nga muclaiminga victory yammwe oba obuwanguzi bwammwe. Era nkugamba nti nga Shamim Malende nasuubiza nti ngenda kusavinga mu gavumenti ya Robert Kyagulanyi Ssentamu, era nkyali ku ekyo kubanga nkikkiririzaamu nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye President wa Uganda omulonde omutuufu. Ate era nkugamba nti eno Mission 2021 tugenda mulaba nga atudde mu State House Entebbe. Nebaza bannabukomansiimi nga nze Veronica Nanyondo okuddamu okunteekamu obwesige ne bannonda ekisanja ekyokubiri, ate n'embeebaza olw'okulonda President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era nzikiriza nga bw'atugambye nti bwe tunaakozesa emirembe ne tutatta bantu ne tutagenda ku nguudo kwekalakaasa kuba Museveni ebyo byonna abikola, tunyiige tugende ku kkubo atte abantu. Naye President waffe atusabye tube bakkakkamu. Nze munzikiriza nti bwe naakwata obujulizi bwange bannabukomansiimi balonda 99% President Robert Kyagulanyi na Masaka ne bakwata bonna ne bakwata manyi obujulizi ne tubuleeta manyi Museveni ajja kukkakana kuba obujulizi bwonna tubuyina. Ffenna bwe tunaavaayo ffe tuligenda kulinda President kyatugamba, atugamba nti tumakinge tuleete obujulizi obwo, tujja kubuleeta era Museveni ajja kukkakana yekka ng'akirabira ddala ensi yonna yamuwangudde. Naye mbasaba tetugenda mu kukola fujjo, twewa ebitiibwa, tukuume emirembe, tulinda kiddako President atu. Kyensookeraako okukola oba ffe nga mu Uganda empya twagala okulaba nga tutereeza institutions zonna, poliisi, eby'amasomero, ebyenjigiriza bitereere, eby'amalwaliro bitereere, Uganda etereere bulungi, tulabe nga buli muntu yeeyagalira mu Uganda empya. Mbaagaliza okubeera obulungi, naye mbasaba kyonna kye tubagamba okukola kuba ffe ba Kyagulanyi be bukomansimbi lijja kuba ddoboozi lya President. None of us doubts that our president actually won the election, right? So we have to congratulate him and to, of course, you know, he has been under house arrest. This is the first time to interact with him. Has not been able to step out of this compound for about 12 days now. But we thank God that he's alive, he's strong, and the other things will communicate for himself. But this is the first of several meetings that we'll be having with you, elected leaders. We appreciate you for the sacrifice. We appreciate you for doing a lot of work that you did on the campaign trail to see that you emerged victorious, but not only for yourselves, indeed also for the president, because yeah, to congratulate you and of course appreciate you for making sure that our president won massively in his respective constituencies. We'll be discussing other matters which are internal, but before I invite the president to address us, we'll first of all introduce ourselves so that we'll do self-introduction beginning there and then we'll move to the other side. That is next month, that is Wednesday next week. Nice seeing you people. Congratulations to all of you.
Simbwa Fred Kagwa, MP Nachuma Constituency. Geoffrey Kayemba Solo, MP elected Masindi South. Good morning, everybody. Let's move to Helen. Woman MP elected Kalanga. I'm Chiaga Hilary Innocent Akame. MP elect Maokota North. Tebandeke Charles Chikonyogo, Bale Constituency, Kayunga District. Haji Kaziwe Bashir Bazira, MP elect Kawempe South. Walia Abubeka, MP elect Roga North. Dangerous substitute including Wanka Abdallah Kayongo Mulima Mayuni Mukono North. Kasa Alois has awaiting swearing Lubaga South. Congratulations, Mr. President. Nyeko Derek, Makinde East, MP elect. Ranga Jimmy, MP elect, Member of Parliament. People power. Our power. People power. Our power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Ted Namboze, woman member of parliament elect, Peji district. People power. Our power. People power. Our power. My name is Mugabe Susan Nakaziwa, Misavu Mutaka Mutaka.